Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Omuzimu Gwa Kasooba. Katono nnyo kujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Nali mmaze okwewuniikiriza n'okubeera nga neewuunyizza nnyo okulaba nti omulwadde gwe naboyaana naye mu lugendo lwange olw'okuviira ddala ehoyima yali teewo. Twawayawayamu era bwe ntuma kumusiibula n'asaba mbeere nga nfuna akadde mpitengayo mmulabeko naye nga nze navaawo nina ebibuuzo bingi bye nalimu okufuna okwanukula ku byo. Nali mmaze okulabika nga nkyusibwa omulimu era bwe ntyo ne nsaba bakama bange ngende nkakalubizeeko emirimu gyange eyo embaale gye nasanga omwana muwala gwe nali sinnaba kumanya bulungi naye ng'ebimuliko byewuunyisa. Namusanga atudde bw'omu era bwe tutyo oluvannyuma lw'okuwayamu akaseera ebigambo ebitaali bingi wabula okubeera nga mugulira ekyokunywa twayawukana era bwe ntyo nange ne ndabika nga nadda mu gyange. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula yaffe yiiya mujja mu nvuba. Era okuva ku olwo buli lwe nabanga nkoledde emirimu gyange mu kibuga ng'ewa mufumba binoloje ng'ekyemisana ate nga n'omuwala musangayo ng'era atudde bw'omu oba n'abantu abandabikira ng'abagenyi mu kitundu. Ne bwe yabanga atudde ku mmeeza ndala era ng'abaako omu. Kyokka nga nze ntuula ne njogera naye nga bwe tulya era nga bwe mmusanga mu kkubo mmukubirayo ku kajjambo anti luggo lugenyi. Naye nga kye neebuuza y'ensonga abantu kye baava beewala omuwala omulungi bw'atyo. Yalina lusu naye ate nze nnali ntudde naye emirundi egiwera nga siruwulira. Osanga mpozi yalina kirwadde naye nga kirwadde kyekyo ekitalabika ekitiisa abantu. Ate bwe nabuuza ku bavubuka bwe twakolanga nabo banziramu nti mwebuulizanga kasita nze nnali mmusemberera. Ddala abantu baali bamutyako ki? Nnali nja kunoonyereza nzuule kino kwe kiva. Olwali olwo ne mmulengera ng'agenda akiibiriza ku mbalaza z'amayumba. Olw'okuba kuba lwali lufuuyirira ate nga n'obudde buyise bwe ntyo kwe kumusaasira ne nnyimiriza emmotoka ne mmuwenya ajje mmutwaleko. Bwe yantuukako ne mmugamba nti, "Ofaayo mukyala singa nkutwalako." Yasooka kumaga amaganga alina kyatya nga tannaddamu nti, "Sifaayo ssebo." Yali ayingira n'ayongera nti, "Omponyezza nno ssebo, weebale." Bwe nayimirira mpita omuwala waliwo emmotoka eyannyimirira emabega naye nga neesuddeko. Olwali okusimbula nayo neesimbula. Yagenda ng'etulondoola okutuusa lwe twatuuka awantu omuwala n'ansaba nnyimirira aviiremu awo. Nayimirira era mmotoka eri n'empisa n'egenda. Yalimu abantu basatu era nga ya kampuni gwe natwalako mwe yakolanga. Nabuuza omuwala obanga yali atuuse era nanziramu nti kyenkana yali atuuse naawo waali wajja kumala. Namubuuza amannya ge nanziramu nti yali Siteera yiiya. Era nambuuza agange ne nga mubuulira. Yansiibula nga bwe yeebaza nti, "Nsiimye bwongerwa." Navaawo nga neewuunya lwaki yiiya yali ankisizza gy'asula. Simanyi nali nsisinkanye teewo omulala. Kale lwaki emmotoka yali etulondodde? Yalimu baganzi be ng'era kye kyamumagazzamagazza ng'agenda okulinnya mu yange ng'abatya okumulaba. Abantu baali bamwewala ate nga nange amututteko nondoddwa enkukasimba. Yali mukazi nnabaki? Yali musambwa? Nabivaako. Waali wayiseewo ennaku ntono ate ne tusisinkana ne yiiya nga n'ebibye mbyesonyiye sikyabirowoozaako. Twanyumya okumala akaseera naye okusinga nga nze ndegejja kubanga ye munnange teyali nkeesa budde nga nze. Aba asiibula ne mmusaagirako nti, "Bannange yiiya, bw'ojja onoonyezaayo omuwala ow'okuwasa mpona okwefumbira." Yasiriikiriramu n'alyoka yanukula nti, "Siiya, leka naawe kunjooga bw'otyo."
Nzompita musajja oba mwanyo kondyo kenkunonyi za bakazi. Ogu, gwe mulundi gwokka gwe nalaba yiya ng'akangudde ku ddoboozi lye. Namuweesa awayesa ebigambo. Konze, nange mbadde nkukema bukemi, gwate, yolijja ddi okutulabako. Naye nno era kuteganira bwereere, oyinza. Koye nti, nga lwaki siyinza, kuba ndi muto nnyo. Konze nti, nedda toli. Naye tuyinza buyinza. Koye, howa, kale siyinza. Yatta ku maaso n'atunula wansi n'oluvannyuma n'abaguka nga bw'agamba nti, ndowooza n'okweraba weeraba ngende. Konze nti, kubanga nkugambye nti toyinza kujja waffe ky'ekikutwala. Koye, nedda, gwe tolabanga n'obudde buyise. Twayawukana. Bwe twasisinkana nga wayiseewo ennaku n'angamba nti, mpozzi wagamba otya nti siyinza kujja wammwe, leero nno enky'obugenyi tegeka, nja kujjayo akawungeezi nkulabeko. Era bw'atyo bwe yakola. Mba ndi omungagguse, yawamatukira mmanju ng'awejjawejja. Nze kwe kumubuuza nti, oyiseewa, mukakomera? Koye nti, mwempaguliza. Konze nti, naye gwe oweekera bulalo zodduka? Koye, bwondeka, nyabo, gana agasajja gamu n'agalinga embwa agagenda gako. Nedda, bw'otodduka gakuleka. Konze nti, kimaliyo agakola ki? Koye, owange ndeka, tolwa maama kunjogeza birinjokesa muliro gwa geena. Namulamusa era ne tutandika okweminsa ku binnyogoga nga bwe tunyumya. Emboozi ng'etabye, yiya yantegeeza nga bwe yali enzaalwa y'ekkooki naye nga yakulira mu Kampala. Bwe yamaliriza emisomo gye n'aweebwa omulimu mu kampuni mwe yasooka okukolera. Yali alaganye kukolera mu Kampala, naye aba ali awo nga bakama be bamulagira kugenda mbaali kujjuza kifulukwa omwali omuwala eyali alekulidde emirimu gya kampuni era ng'ekyokukolerayo kyali kigenda kuba kya kiseera buseera nga bakyanoonyezaayo omukozi ow'enkalakkalira era ne bamukwenyakwenya n'ebintu ebirala. Yatya okugaana ng'alowooza nti bayinza okumugoba n'afiirwa omulimu gwe yali ayagala ate ng'asasulwa bulungi. Wabula yagenda okulaba ng'ezaali ennaku zifuuse myezi, ng'emyezi givaamu myaka, olwo n'atandika okweraliikirira. Weewaawo yali asasulwa bulungi naye nga talaba nsimbi ezo kye zimugasa nga talabye kubeewaabwe. Yali akunkumalidde ddala emyaka esatu ddu nga taseguse era nga yeetamiddwa n'omulimu agukyaye si lwa nsimbi. Yalinga musibe nga n'abantu bamutya. Teyalina gwanyumya naye oba amugambako nti woowaayi kubanga yaliko bambega abamulondoola era abatiisatiisa buli gwe baamulabanga naye ate nga ye bamubuuza amannya n'ekifo gwayogedde naye gy'abeera ne bw'amuyita. Yamaliriza nga bw'aseka nti, mazima ndi musibe seetaaya era ndiwumbira n'eno. Najjukira emmotoka eyatulondoola. Ddala bye yali ayogera byali bituufu. Namubuuza ekyali kimulobera okusaba n'addayo k'ewaabwe. Yanziramu nti ekyo bakama be kyali kibawunyira ziizo okukiwulira. Namutegeeza nti ebintu we byali bituuse, mbeera ye nandyebbye bwebbi era baaligenza okuvumbula nga siriiwo nga ndi waffe. Yannyonnyola ng'ekyo bwe yali akigezezzaako n'alemwa nga buli mulundi bamulabuukirira ne bamukomya mu kkubo ne bamuzza nga beekwasa obusongasonga obw'omunguuba. Natandika okwebuuza ensonga eyali emmisa yiyo olukusa okugenda ewaabwe nga sigiraba. Yalina ekyama ky'amanyi nga bakama be batya nti ayinza okukibikula ng'abavuddeko naye nga kyamannaba kyekyo so ekikukuumya omuntu ng'omusibe. Namubuuza omulimu omukulu kampuni yaabwe gwe yali ekola n'anziramu nti yali essabuwunga bwa kasooli era nga bakola emisana n'ekiro. Baalina ebyuma bibiri, ekinene n'ekitono,
ng'ekinene kye kisa emisana, ekitono ne kisa ekiro. Ekyuma ekitono nga kikolebwamu abantu basatu ab'olubeerera era nga tewali mukozi mulala yenna yali akirabyeko okuggyako bo, maneja mpozi n'omumyuka we. Kyali mu lunnya, mbu era ng'okutuukayo oyita mu luggya olunene olw'ekyuma n'okkirira ku madaala aga seminti n'olyoka wekkata wansi eyo gye kyali. Buli waggulu ng'abakozi balekawo obuwunga obuwedde okusa oba okutabika mu bukole bw'ekiro era ng'enkya basangawo obusawo buwedde mirimu okuli ebiwandiiko ebiraga ekirimu ne gye bugenda. Nabuuza era oba ng'abakozi nga bannyuka baalekangawo kasooli ow'okussa ekiro. Yiiya yanziramu nti yali tamulabanga ate ensonga ye yakomekererangayo okunnyuka ng'alinda ab'ekisanja eky'ekiro abakwasa ebisumuluzo. Maneja oba omumyuka we nga ze be baggulangawo oluggya olwa wankaaki buli nkya naye ng'akaggyiko abakuumi be bakeggulira n'okukasiba. Nayongera okumubuuza oba nga yali alabye akantu konna akataali ka bulijjo oba akamwewuunyisa ku mulimu gwe. Ko ye nti, "Akantu konna nga kaki?" Ko nze nti, "Ha, leero nno ngambe nti nga kaki? Ngamba akantu konna naawe k'olaba nga weewuunya oba okwebuuza nti, "Yii, ate kino oba kiri lwaki kikoleddwa bwe kiti?" Yasirikamu nga tannanziramu nti, "Naye lwaki ombuuzizza ekibuuzo ekyo?" Ko nze nti, "Tewali, mbadde ngezaako kunoonyereza nsonga ekuganyisa kuddayo wammwe." Ko ye nti, "Nedda sikalabanga." Twasiriikirira era mba ngenda okuteekawo emboozi endala n'angamba nti, "Nzijjukiddeyo obuntu bwe nalaba naye sirowooza nga bunaakuyamba." Ko nze nti, "Gwe tofaayo ne bwoba tebungase anti nga si musango nti bwe butaagase ng'okandwa." Yantegeeza nti kye yasooka okwewuunya nga yaakajja kwe kulaba ng'obusawo bw'obuwunga obukolebwa ekiro butwalibwa mu mmotoka ya maneja yokka okuggyako mpozi lw'atabaddewo ne bulyoka butwalibwako mu y'omumyuka we era nga waliwo omuntu omwabutikka olubeerera era nga ye bw'atabaawo maneja yagwenyigiramu. Ampulirizo mulungi olw'akadde akatutwala kiyumba n'agwa. Nzikiriza tufundikirira awo olwaleero bwe tujja okusimbuliza twongere okunnogaanya emboozi ya yiiya tulabe wa gye binaggwera. Akuume atakomera mpeera.